Kino ky'ekizimbe ekiri mu kuzimbibwa ewandegeya wano mu Kampala, nga ky'ekitebe ekiggya eky'ekibiina ekivunaanyizibwa kuwandika n'okutaputa Bayibuli wano mu ggwanga ki Bible Society of Uganda, nga kyazimbiddwa n'ekigendererwa eky'okwanguyiza obuweereza eri abakkiriza abeetaaga okugula ekitabo ekitukuvu Bayibuli, ssaako n'okukyusa ekitabo kino mu nnimi enzaaliranwa, kiyambeko abantu bamuwanga ag'enjawulo okutegeera ebyawandiikibwa. Olwaleero abakulembeze mu kibiina kino nga bakulembeddwa mu ssentebe wakyo Reverend Father Dr. Mark Richard Sajjabbi wamu ne bannakyewa abeewaayo okutoola ensimbi mu kuyambako okuzimba omulimu guno, bagulambudde okulaba egutuuse ne bavaayo n'essuubi nti omulimu guno ogwatandika mu Sebutemba w'omwaka oguwedde gwe bunaatuukira mu Desemba w'omwaka guno nga ssekukulu tennatuuka, ekizimbe kino kijja kuba kiwedde olw'okuvvuunula Bayibuli mu nnimi endala kutandike. Twagala tulabe ekigambo kya Katonda mu Uganda mu lulimi lwe tusobola okusinga okutegeera. Bannaffe bamuzibe babere ne Bayibuli. Bannaffe abatawulira nabo bafune Bayibuli. Abaana abato bafune Bayibuli. Mu Uganda yonna. Twebaza Mukama olwakino ekizimbe. Mwebale kujja Christmas tumulira wano. Ssentebe wa Bible Society of Uganda Father Richard Sajjabbi atubulidde ku kigendererwa ky'okuzimba ekitebe ekiggya era n'asaba bonna bakyalina ku nsimbi okuwaayo okulaba ng'omulimu guno guggwa mu bwangu ddala. Ekizimbe kino kizimbiddwa mu kifaananyi ekya Bayibuli enzigule oba embikkule. Ekigendererwa kutuyamba nti bwe kitunulako kituyambe nga okwebuulira ku kigambo kya Katonda. Tubasaba nammwe mweyunge ku mulimu guno omukulu ennyo nga mutoola ensimbi nga mutuwa amagezi okulaba nti omulimu guno tugugusa. Ssaabawandiisi w'ekibiina kino Simon Mukama ategeeza nti omulimu guno gwa kuwemeta ensimbi obuwumbi 300 nga mu kiseera kino bakakunganya obuwumbi 200 nga basigaza okunganya obuwumbi 10 okulaba ng'omulimu guno guggwa. Abantu abasookera ddala betwebaza nnyo wano ba life member, omuntu bw'abeera life member wa Bible Society aba atuwadde million. Abantu abo tubebaza nnyo kubanga bataddewo omusingi. Abalala bawandika mu Bayibuli yaffe eya handwritten, wandika n'omukono. Bw'owandika verse emu ng'olekayo emitwalo 10. Wamu bwe tugata wamu nga twesanga nga tulina obuwumbi 3. Ebyo byonna bigenze nga bituwa ku nsimbi. Abakulembeze mu nzikiriza abalala abeetabye ku mukolo guno bategeeza nti singa Bayibuli zineeyongera mu bakkiriza ate nga ziri mu nnimi ze bategeera obulungi ekigambo kya Katonda kyakwongera okubukala mu mitima gy'abakkiriza. Nze nkitwala nti ekigambo kya Katonda ly'ejjinja ery'okukkiriza kwaffe. Kijja kwanguwa okuwewula ku buvunaanyizibwa obw'okufulumya Bayibuli era n'okusaasaanya Bayibuli eri abantu bonna mu Uganda ku nsimbi entonotono. N'olwekyo kye tulina okukola kati kwe kwongera okuwaayo nga bwe tukubiriziddwa leero. Omukolo guno bagwetabyeko baliko ensimbi ze basonze ezigenda okwongera okuyamba okulaba ng'ekizimbe kino kimalirizibwa mu bwangu nga bwe kyetaagisa. Ronald Kitanda, BBS Telefina, Gambuuze. Webali munaffe Ronald Kitanda.